Akachika kakuline vyo kulonda mugwaka Electoral Commission. Kagobi okusaba kwechiwa ekibiina kya National Unity Platform. Chikulembirwa Moses Chibalama Nkonge. Nemune Simbo Hagombe. Mwade basabira okweddiza obukulembeze bw'ekibiina ekyo. Nga bawakanya obukulembeze bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akachoke vyo kulonda hagambye nti kisoboka n'akamu okubeera mu vulugu ng'oyo. Kubanga kinajjukirwa nti ennaku z'omwezi abiri mu omwezi ogw'omusanvu omwaka wa 2022 Kibalama ne banne Kagombe n'abalala be bamu bawandiikira akakiiko k'ebyokulonda ne bakategeeza mu butongole nti balekulidde obukulembeze bw'ekibiina ekyo ate kakati kyewuunyisa nti bantu bamu beefukuludde ate baagala kukyeddiza. Akakiiko kakikkaatiriza nti ssemateeka wa National Unity Platform akirambika bulungi nti tabamiruka bano gwe boogerako nti batuuzizza alina kutuuzibwa pulezidenti w'ekibiina gwe bamanyi mu kiseera kino nti Kyagulanyi Ssentamu ataali mu ttabamiruka oyo. Akakiiko era kakikkaatiriza nti bo bamanyi Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze w'ekibiina amyukibwa Mathias Mpuuga Nsamba atwala ebitundu bya Buganda n'abakulembeze abalala. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga Paul Bukenya agambye nti okusaba kwa Kibalama ne banne mu butongole kugobeddwa. Twafuna ebbaluwa okuva ewa mwami Simbo wa Paul Kagome nga atutegeeza ku nkyukakyuka mu bukulembeze obw'ekibiina kya NUP. Era ebbaluwa eyo nga bwe twabategeeza eggulo twagitunuulidde ne tutunuulira ebiwandiiko bya twadde n'ebirala ne constitution ya NUP. Era tumuzeemu ne tumutegeeza nti nno obukulembeze oba ebbaluwa gye yatuwandiise teri mu mateeka kubanga enteekateeka ezaagobererwa okulonda abakulembeze abafe abayagala okutwanjula nti zaagoberera constitution ya NUP. So nga tetusobola kufuna bukulembeze obwo na kubuyingiza mu biwandiiko byaffe ebitongole. Kyekyo kye tukoze olunaku lwaleero. Sigwe gusoose Simbo Hagombe ne Moses Kibalama Nkonge okwefulira obukulembeze bwa Kyagulanyi bwe baakwasa obukulembeze bw'ekibiina ne basembyayo n'ebyasembyayo byaggwera mu kkooti era ne babawangulirayo. Kooti ejulirwamu eragidde abakulira amakomera okukola ekisoboka kyonna okulaba nti abaka ba paalamenti ababiri abali mu kkomera Alan Ssewanyana ne Mohammed Ssegirinya balaba abasawo abakugu buli wiiki era abasawo baba tebasobola kubasinkanira mu kkomera eruzira bakolenga enteekateeka ebatwala okusinkana abasawo. Kidiridde abasibe bano okuwanjagira kooti nti bafa obulumi ebirwadde bibeezinzeeko naye tebafunanga bujjanjabi bumala. Ye Alan Ssewanyana owa Mukindi West ategeeza kooti eno nti omutima gumuluma nnyo si kye kyokka naye neebwe yali akwatibwa e Masaka abasajja bamukuba nnyo ne bamukosa ebitundu bye ebyekyama. Heart attack and others of hypertension and others that we suffered when mishandled at the day when we are arrested. Some of our private parts are not well. We believe that if given that chance and go out, we can have our lives made better by special physiologists. Era abaka bano balabiseeko mu kkooti ejulirwamu bayise ku lutimbe era ku mutimbagano ne basaayo okusaba kwabwe nga bawakanya ekiragiro kya kkooti enkulu e Masaka eyabamma omukisa ogw'okweyimirirwa. Kkooti esazeewo nti okusaba kwabwe kwakulirwa ku lwokusatu olujja kyokka omuwabi wa gavumenti Richard Birivumbuka okusaba kwabadde akugaanyi ng'agamba nti ensonga zaabwe baazitwala mu kkooti nkyamu bandizitutte mu kkooti enkulu. Naye bannamateeka ababaka bano nga bakulembeddwa Erias Lukwago ne Shamim Malende bakiwakanyizza bagambye nti ddembe lyabwe okusaba okweyimirirwa mu kkooti era nti kkooti ejulirwamu esobola okugaba akakalu ka kkooti ng'obuyinza obwe bulina. Kitujja enviiri ku mutwe ate omwabi wa gavumenti wazze n'ategeeza nti kkooti eno erina okutusibira ebweru olw'ensonga nti tetulina tteeka mwe tuyitidde. Tuina kuddayo wa Justice Lawrence tweyanze oba atugoba era ne tuddayo era n'atugoba. So tugambye kkooti nti lino eddembe ly'okweyimirirwa ddembe liva mu constitution era tewali kikugira court of appeal oba kkooti ejulirwamu okuba nti ewulira okwemulugunya kwaffe ku nsalawo ya Justice Lawrence tweyanze. Bwe batyo nno abalamuzi abasatu aba kkooti eno basazeewo nti baakulamulanga ennaku z'omwezi 29 omwezi guno oba ddala kibagwanidde okuwulira okusaba kwabwe. Abaka bano bawakanya omulamuzi Lawrence Tweyanze yabamma akaluka kkooti mu October 2021
kubye kusa kukuta Joseph Wanike yali omutuuze we Kankamba kisangibwa mu district ya Rwengo ngalumiriza nti engeri gye bali bannabyabufuzi bali bajja kuyingirira omusango ogwo. Ensonga z'abaka bano zeetololera ku bigambibwa nti balina omukono ku ttemu eryakya Kenya ly'ebijambiya mu bitundu by'e Buddo. Wabula mbaka wa mitiana munisipaali Francis Zakebutebi agumiza abaka bano nti banywere kubanga ne buli baddi bajja kufuna obwenkanya. Bagume bana Uganda babalimu bana Uganda bonna bonna bafiringa kye mufiringa muli eyo muulira bubi nnyonyo ne naffe abali eno nga bana Uganda fefena naffe tuulira bubi nnyonyo ku nsonga ya mwe era mbakakasa nti nga ku lwokusatu nga 29 court of appeal constitutional court yenu gye subi lyaffe lyokkalyokka with sigalidde namuli essubi lyammwe mubeera libeera wadde tono nnyo tukimanyi. Ekirwadde ekyazinda ekyalo makulungo mu ggombola y'Evuddemu mu district y'Ebutambala kiwalirizza poliisi n'abakulembeze okuyita olukiiko olw'amangu. Patrick Serugo yabirina. Ekirwadde kikosa abatuuze b'e Makulungo budde Butambala kya mutwe ng'omuntu alumizibwa omutwe ne kamunguluze wayitawo akaseera katono ng'afa ng'okusinziira ku batuuze tibannaabwe bataano bwe baakafa mu ngeri y'emu mu bbanga lya myezi etaano ate waliwo n'abaala bataano bakyali balwadde. Kyokka ng'ekirwadde ekyo kisinga kukosa baana bato n'abavubuka. Abatuuze b'e Makulu ng'abogeddeko ne CBS bagambye nti batwala abalwadde mu malwaliro abasawo tebalina kye bazuula ekivuddeko abamu okutandika okuwanuuza tiryandiba eddogo nga n'abamu batandise okusonga ennwemu bannaabwe tikyandiba nga balina kye bamanyi ku bulwadde obwo. Eno y'ensonga ewaliriza poliisi y'e Butambala wamu n'abakulembeza okuyita olukiiko lw'amangu olunaku lwaleero basala amagezi okutangira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo ebiyinza okubalukawo. Omukiise w'abavubuka ku lukiiko lw'eggombala y'Evudde Butambala Sozi Fred agambye nti obulwadde bubasobedde tebamanyi kyakuzzaako. Ye ssentebe w'eggombala y'Evudde Butambala Mwagalanyi Ali ategeeza CBS nti naye bamuyise mu lukiiko olwaleero kyokka n'alabula abatuuze nti beewala ebikolwa eby'okutwala amateeka mu ngalo nga beekwasa ekirwadde nti olw'okuba tewali ayina bukakafu nti bya malogo. Lwa CBS nze Patrick Serugo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Buli kampuni eteekeddwa okuba n'ennamba ejawula ku ndala nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Kampani bweba ewandisibwa okufuka kampani mu mateeka. Registry of companies awa buli kampani ewandisibwa mu mateeka ennamba ejawula ku kampani endala. Kati kya buwaze mu mateeka ga Uganda buli kiwandiiko kyonna kyokola kebe lisiiti kebe letterhead kakibe kiwandiiko ba resolution okuteekako ennamba ya kampani yakuweebwa nga kampani yeewandiisa. Ekyo bw'otakikola obuzizza omusango era ba director ba company basobola okusibwa. Nga radio bujaja kyabasa ejaguza okuweza emyaka 26 eri ku mayengo g'ebyempuliziganya abatuuze mu district ye Kalungu mu Buddu abeegattira mu bibiina bya CBS Fans Club amatabi ag'enjawulo mu Kalungu beeyanziza nnyo maasomo gye Ssaabasajja Kabaka olw'okutandikawo radio eno ensajja gye bagambye nti eyambye nnyo okukyusa embeera z'abantu. Ahuliza bakyabassa mu kibuga Luka yabeegattira mu CBS Fans Club nga bakulembeddwa ssentebe waabwe Ssegirinya bwire owe Bulakati bagambye nti nga bayita mu CBS Fans Club basobodde okumaakuma bannaabwe ne batandikawo ssako eya CBS Fans Club erungamiza bannalukaya era ebayambye okwekulaakulanya. Tutuuse okwozaayoza kwaffe eri management abakozi ba CBS ebibi abantu abatandikawo CBS Fans Club ayi Ssaabasajja Kabaka tukwebaza okuteerawo leedi yeeno eddoboozi lya Buganda ffe ng'abeeruka kyetwenyumirizaamu ku ssaawa eno olwa Ssaabasajja olunaku lwayita wano ng'agenda okugulawo emipiira gy'amasaza lwe tugenda okugulawo ekizimbe kyaffe kye twaguze ng'abantu abeegattira awamu. Mu ngeri y'emu abawuliza bakyabasa abatabi b'ekibiina ki CBS Fans Club etabiriye Kalunga bakulembeddwa ssente bwabwe Bakka Jude bagambye nti CBS emazeewo obutamanya bungi mu bantu era esembeza nnyo Ssaabasajja Kabaka mu matu gaabwe. Erinnya Bakka Jude
sente wa CBS Fans Club Kalungu. Njoza yuza CBS okutuweze miaka abiri mu mukaga era nokusajja kula. Choka tubebaza okusobola okulwanyisa obutamanya, okusomesa okulakulanya abantu ba Kabaka, ate nokukuma kuma abantu ba Kabaka okubagatta ku Kabaka waabwe. Muyogoyoge Kyabasa. Erinya Saint Justin Entali Kalungu. Njoza yuza CBS okuweza miaka abiri mu mukaga. Mungiri ya maba kulembeze mu district ye Kalungu Mbudu nga bakulembeddwa mu Ssentebe Nyombi mu Kibika Amadi. Beba zisa nyo Kyabasa okumanyisa bannakalungu ebifa mu district ye yoneggwanga lyonna ng'eyita mawulire kyera kino kikumidde Kalungu ntiko. Bannamawulire abagasakira mu bendu bendi lye Masaka abeegatira mu kibiina ekya Sobuja bakulembeddwa omwogezi w'ekibiina ekyo Franka Bwekumbule muzzukulu wa Nakirembeka ne bayozayoza Kyabasa olw'okuweza emyaka abiri mu omukaaga ntiira bayambi kinene nnyo okwekulaakulanya. Bannamawulire bangi n'abamu ku ffe ng'okwegomba okuyingira ebyamawulire twayigira ku basajja bakulu nga basozi Kaddu Mukasa olwa nkola ennungi gye baakolamu emirimu. N'olwekyo myaka abiri mu omukaaga gino naddala ffe bannamawulire mu bendo lino ery'e Masaka tugyenyumerezaamu nnyo kubanga CBS Radio yaffe ey'obujajja bangi nnyo betutumudde mu bifo eby'enjawulo mu bukulembeze obw'enjawulo ekyokulabirako nga omubaka wa Kyamuswa Wagaba Kabuusu Nganda n'abalala. Omubaka wa Paalamenti ow'e Mawogola South Goretti Namugga akubiriza abatuuze mu kitundu kya Kikida okuyimiriza enteekateeka ez'okwekalakaasa olw'embeera y'enguudo embi. Agambye nti amaze okutuukira be kikwatako mu kitongole kya UNRA ne bamukakasa nti enguudo ezo zigenda kukolebwa mu bwangu. Abatuuze ba Mawogola South mu bitundu by'e Mateete babadde batesitesa okwekalakaasa nga beemulugunya olw'enguudo embi ze balimu naddala nga beemulugunya embi enguudo zaabwe gye zirimu ddala olwo oluva ekyabakuza okudde Mateete ekivuddeko n'ebyobulimi okugootaana mu kitundu. Omubaka oyo agambye nti amaze okutuukirira ab'ekitongole kya UNRA okubakaka okukola oluguudo olwo kubanga lukosezza nnyo abatuuze. Okubira omulanga UNRA etuyambe gye ku ground engineer ategeeza engineer Nakinyakana nti asindise ttiimu ku ground esobole okulaba nti oluguudo olwo lusobola okubanga luyitikamu newankubadde terusobola kukolebwa tamakakati naye at least bannamawogola basobole okubanga baluyitamu bulungi. Bannamawogola mbasaba tetwekalakasa tube bagumiikiriza kubanga byonna byaffe aba UNRA tusaba mudduke mu bwangu ennyo okulaba nti bannamawogola mubawa obuweereza. Bannamawogola basasula omusolo ebintu tukkirize bbeeyi y'ebintu yeekanami naye katuweebwe embeera etusobozesa okuba nti tusobola okukola emirimu gyaffe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Omuzannyi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes William Luwaga Kizito mu butongole yeegasse ku kilaabu ya Sabail FC ekukyangira mu liigi ya Binywera mu Azerbaijan. Luwaga Kizito atadde omukono ku ndagaano ya mwaka gumu ng'akyangira kilaabu ye Ndiba oluvannyuma lw'ekiseera nga talina kilaabu olw'endagaano y'okugwako ne kilaabu ya Hapoel North Hagalili ya Israel. Luwaga Kizito mu Uganda yazanyira ku kilaabu ya Vipers olunno ne yagenda emitalo amayanja era azanyiddeko mu kilaabu ez'enjawulo gamba nga mu nsi ya Portugal, Romania, Belarus, Kazakhstan ne Israel. Ono yakazanyira ttiimu y'eggwanga emipiira 38 era yali musaale nnyo mu ttiimu yakiikira Uganda mu mpaka za Cup of Nations ezaali Gabon mu 2017. Luwaga Kizito kilaabu ya Sabail jagenzemu era yazanyirwamu komu na Uganda omulala Mia Faruk mu sizoni ya 2017-2018. Bannaffe agesawa zino kangamalize mu bufunze. Akakiiko akulira ebyokulonda mu ggwanga Electoral Commission kagobye okusaba kw'ekiwayi ky'ekibiina kya NUP ekya Moses Kibalama Nkonge ne banne mwabadde ayagalira okweddiza obukulembeze bwa NUP ng'abujja ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kkooti ejulirwamu eragidde abakulira amakomera okukola ekisoboka kyonna okulaba nti ababaka ba Paalamenti ababiri abasibe Anan Ssewanyana ne Mohammed Ssegirinya balaba abasawo. Ekirwadde ekyazinda ekyalo makulungo mu butambala kiwaliriza poliisi n'abakulembeze kuyita olukiiko olw'amangu.
Gema uli dea gisawa zinutukwa gala nyoku yobu jeja. Wibali nyoku uliriza.